nti mwe baganda baffe be bakozesa kyanaku nti temumanyi you will never be one of them tolibeera omu ku bo never era be bakoze muganda we Edi Mutwe naawe banaaba bamaze okukozesa bye bajja okukola ono mwami Faris Magembe yavuddeyo nayogera mazima oba oli oluvannyuma lw'okulaba nti Wakabi smart actually ne ku lunaku olwo lwe bagamba lwe twali nabo mu kuziika ate ye smart teyaliyo ne Masaka ne kuba balaba ebifaananyi gwe balaba nga ali ku gaadi then ne bagamba n'oyo naye alina okuba yaliyo nga teyaliye Masaka n'ebirala bifaanana bwe bityo. Njagala okuvumirira abaganda baffe bye bakozesa munajjukira kambajjukiza ebigambo bya muganda waffe Ssegirinya Muhammad kyamukisa mulungi nti ne Honorable Alan Sewanyana naye wali wano era ojjukira emboozi gye twanyumya nga muli mukomera naye nga mwami Ssegirinya Muhammad bwe buli we nagenda nga mukomera nga Mr. President tukuwa ekitiibwa tetwagala kutyobera abakulembeze botuwadde naye omumyuka we yatusiba byenjogera Honorable Sewanyana bya bulimbo oba bituufu bobo osobola sembera kwa edakiika emu osakusanshitinga ebigambo byange bino kwani yali abasi sebo neyanza neyanzege President wawulaja neyaga nga tumugamba nti President ebintu bino byali Masaka Masaka waliyo abakulembeze b'NUP naye lwaki ddala bajja ne bakwata ffe ab'omu kibuga Kampala ekyokubiri nga n'entambula y'enneeyisa y'abakulembeze baffe abamu naddala mu kitundu ekyo teyali nnungi ng'ogyetegereza obulungi nga bw'obigatta ogatta n'ogamba nti mukulu walabika waliwo akatagatta bulungi tutatambula bulungi kirabika abakulembeze naddala abaka bava e Masaka babimanyi ku bintu bino okutusinga waliyo Honorable Mpuuga wali abaka balagandi naye okusinga era tutembera mu palamenti ebiseera ebyo yali Honorable Mathias. Thank you. I understand kibuli mutengalo nga gyenyina tayogedde nakyo mu kitegezo so basebo ne banyabo kino kiri very important ne mukimanya ku nsonga eyo njagala mumanye nti oluvannyuma lwa byonna tewali musango gwe bagenda kugoberera kubanga tewali musango baleeta emmundu ne baziteeka mu parliament ne baziripotinga mu parliament ne baziteekaawo banamawulire ne bazikuba ebifaananyi tibazisanze nange emmundu ezo teziddanga mu kulabika emisango gye bunanye bannaffe bonna bye bakwata tegiddanga mugobererwa nga mwe mulina ogwa treason gwe baali banvunaana waliwo era mbakakasa n'emisango gye bavunaana bano bannaffe bonna ejasibya abo banubiani ejasibya ffenna tewali musango gwe bagoberera kubanga tegiriiyo naye bannaffe babatulugunyiza. Yes, all right. Oli ku Yugi Update TV ko sinzo bango tuwuliriza gwe mukwano gwange ali ate natweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko oberenga otweyungako ddala bulungi nnyo gwe mukwano gwange ali eyo oberenga otweyungako ddala abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo abali kati Oman, Dubai, Saudi Arabia, America, USA, abali mu UK, Canada, abali mu South Africa, abali mu Kenya no ku mulirwano namwe mbalamusizaako nnyo kuba mukola kyamaanyi nnyo kwekuumira ku mayunga na Yugi Update TV. Kakati omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu wabadde ku kitebe ng'ayogera ng'agenda maaso n'okwadressinga ba members agenze n'ayasanguza amazima agambye abantu mubeereeyo ng'amazima mugamanyi mmwe abatulyamu enkwe nammwe abawaayo bannammwe mweddeko kubanga agamba nti nno okufa kwa Leti Honorable Ssegirinya Muhammad tekwali weekutyo teyeefiira olw'ensonga nti nno yagenda okufa. President Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba ono yagenda okufa already yali amaze okubanga yasanguza oyo oba abo abaali emabega w'ebikolwa ebibatundayo. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'asinzidde n'agamba nti nno era nze sijja kirumamu agamba nti nno
Mathias Mpuuga ye yali emabega w'ebijambiya ebyagenda maaso mu Masaka. Tujjukira bulungi omwaka ogwo omwalimu ebijambiya, omwattibwa abakadde, abantu enkuyanja n'enkuyanga abaatemebwanga mu bitundu by'e Masaka, Rengo, Luddawa, ebiseera emu kyabijjukira bulungi nnyo. Kakati yagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu nti omugenzi yafa amaze otubuulira amazima, era mulabye ayiseewo Ssewanyana asobole okubanga naye witnessinga, kubanga ye yaliwo ng'omujulizi nga Mohamed Ssegirinya agenda mu maaso n'okwogera amazima nga tannafa. Wabula Ssewanyana ne bamuyiseeyo, tumulabye mu ngeri yabadde ng'eyeebuzaabuza nga tayagala kwatula abantu bano, naye omukulembeze amukase ayatule abantu abo, aleme kugamba nti waliyo abakungu ba MP ambuuzizza baani baatule. Era kyaddaaki n'amala n'abaatula Mathias Mpuuga, soko nawo mulala munne ono Wakalevu be bali emabega w'ebijambiya ebyagenda mu maaso mu disitulikiti ey'e Masaka. Omukulembeze w'ekibiina kino ekya National Unity Platform agamba nti omugenzi Mohamed Ssegirinya nga tannafa yamugamba nti nno munnange pulezidenti atukubuulira amazima nti omukulembezeewo deputewo yatutta, yabawaayo yali abatunda. Era bagambye nti okusinziira ne ku movement ze baali bakola mu biseera ebyo kyeraga lwatu nti nno bano be baali batunda bannaabwe, era be baatundanga bannaabwe abaakasuulamu akaba, era n'abasinga obulamu bwabwe tebwalutonda. Naye ng'ajjukira nti nno be bano abantu be baasembeza mu kibiina, be baakubako enfuufu, be baasitula nga bagudde, kati be baafuukira ekibiina akayinja mu ngatto. So mwewale abagenyi abazze obujji, nze nga mamale beekebezza, ate era omugenyi ebiseera ebisinga we yajjanga tetwamuganyanga kutuuka mu kisenge, yandikomyenga mu ddiiro. So ebintu ng'ebyo okusobola okulaba nga tugenda mu maaso n'okuba nga tubyewala. Oli ku Yogi Update TV ku wadde osinze obanga otuwuliriza, mbagala nnyo mwera.